Weewaawo, bweza nnyo bweza ddala, nze omulangira omucwezi. Bannange, tuba oba okyatenda ogw'endiga ng'ate embuzi ewalampye enju. Kakati Nalongo nsimenta, tubadde tukyagamba nti omukyala yakusindika mu lugendo ate embuzi naye n'ewalampa enju. Agambye alina ekibuuzo, kibuuzo. Nina omwana wange, alina omwana muto, mwaka gumu n'emyezi esatu. Omwana alina senta ez'enviiri mu mutwe bbiri. Nga w'ogamba nti enviiri zitandikira nga wano mu mutwe, nga ku kawompo, ne zigenda nga zeekulungwa ne zimalayo mutwe gwonna. Then kakati yagamba omwana we alina senta bbiri. Ekyo kiri awo. Omwana takomyewo ku omwana ow'omwaka gumu bwe gutyo gwa Uganda. Olw'ebirowoozo ebingi maama by'abeera nabyo. Maama yagamba awo wayikangulemu kengulamu, oba oli awo nandifuna ku tulo. Mwana wange ndaba tafaanana nga balala. N'agulayo ka siminoofu. N'akeemiisa oluba okukatuusaawo omwana ku siminoofu kwe yasinziira. Omwana ng'akaaba okufa, akaabira siminoofu okufa. Amuwa akakombeko katono ng'omuzadde, omwana mugamba togunywa oguwanda. Olulala bw'oba nga teweesobola togulanga mwenge. Anange byennaku bisegerwa. Nsimenta mwana wange kano oraara kubi. Omwana amugamba nnyaba olulala bw'oba nga teweesobola teweerijjanga nti ogenda kugulira bantu mwenge. Bw'atyo ng'omuzadde ng'akombesaako omwana mbu ng'amuwaako akombeko. Oluba okumuteeka eccupa ku omwana ng'amugamba tojja gidda mugikwatako. Omwana mbu yanywa akacupa konna, cupa eya siminoofu n'agikuba wali. Era ndowooza ng'akagere kali amaze omugamba nti togunywa oguwanda. Maama nga naye addayo ng'agula siminoofu. Anywa eccupa endala ng'agisuula wali. Kakati maama abeera mu bweraliikirivu. Maama abeera mu bweraliikirivu. Nsimenta waabwe yeebuuza nkoze ntya? Tumaze ebbanga nga tusomesa ku bubonero obwa lubaale. Omwana abeerako olubaale abeera atya? Bubonero ki obulaga omwana aliko lubaale? Omwana wa lubaale aba mwawufu. Oyo mwana musambwa. Ati utorahulire ekyeshongoro kya Sister Charity. Nkukunkenta amateeka z'ahambuzi ninga nyanja ekashwera ekikoona. Mugume numwega gureedi. Gureedi nenki? Iwe nkwine hibanza. Nabaro nukwoku. Mbona ati itungo limu akuba mutunga ndiha. Habwokuba omuntu kukugereka itungo ery'okubanza n'omwana waheza kutunga omusiija. Hati itungo ry'okubanza n'omwana wahura. So tokubaasa kugira itungo rirungi niwe wenka otungira itungo eryo otari murungi. Mbona kyeshansa nk'okugira ngu omuntu taine mwanya ninga oine omwanya muke haza oine nk'entiigana. Ziri omwanya gwahiika nk'emwe. So hati tokuteekateeka ngu amatungo ago nigabaasa kureebuka gye. Ente ezo tezikubaasa kusha gye habw'ensonga. Iwe enko zirimu tiwabaasa kuzireeberera. Omwanya gwonka guzirimu nagwo nimukye. So iwe enka nka nsimenta omukaho okoruga naho noora ngu ebizibu biriyo. Wahurra omukaho okoruga nsimenta abacwezi mukabanaga kare mwabarugaho. Tukutendereze yaba tukutendereze mukama siimu yataaho muka twasiima twaguma ntusiima Ruhanga bwasheesha bwira. Kunu yanitutegereza amakuru
ninga shama goba kutua kubasa kubagu tutu njiromoro mkama simu na kutendelezi tagaro echabi ile chiriye chawe nchochiru guma chiriye chawe echitari chawe hona nchiba chitari chawe sota kubasa kwe hindro msungu kandu waziru utaru msungu omwana toku jangu omwana obozubu omwana niwe nishe ikizibu kiri ya mwana kiri yarishe na nyina bakagabo bakubingire karumuka cyakabiri ntubasaba kusasorwa ntubasaba nk'umuturikizi munonga na munonga bakaza bariyo mu maka na munonga abantu bakurikiza audio zit abantu bakutfollowing sitama hanse no mushije abantu barango numukwatanisa abantu barango numugambo rimwe rumwe wahora umushije muri kijyamazima tatobuna kuboko zara reka tube twitsemo reka tube tutegerezemo ahabwe shonga tukubasa gukora ibintu bimuri umurundo gumwe tukubasa kuzara kandi kuno yeshonga zaba kama no zikubanje abantu barangamo tato mwana no mwiriri wahora umwana no rangu to muntu kani uwe nko mukano bakubingaho nabwo nkeno bakubingaho ahabwe shonga ngo muka yukurga tumurabasize kufuta yubwire no kurikiza no gara hebyo byabeberuho abacyozi mukabanaga hati icyo ne kinaga cyabakama tumwe no batanagere no bakatuzari ngo kohora ingamba y'abatsigaze ngo ninkazari mbure kora ninka kushwere mbure kurebera asha to bona aba yakushwerera so kutweza kunaga ebyabeberuho tweza kunaga bakama babiro baruho hato barondo buryo baratwatimwe wishuki ngwe abanyankore bine ngamba yabo ngo cyakora amwana nkiba cyakora amara go muzire wahora tare ukintu cyakubasa gukora amwana wawe kujya ngo muzire no bushemerirwe ekifuta preso kajya terekanze gura siminofu ninga koreye nga siminofu kagura nkabio kanyuka sinda nebiteka tiko nokora ngo mwana wawe takushana abana bandi nabwo ncyo wanje takushati nabwo ncyo wanje kandi uwo no mutano wahora nokusoberwa hatu watwa bwenje ki obwenje no bumurundo gumwe sitama hanse na baro mutetse mugambo rumwe nsimento shoro zekuru oze kushorora bakama oshoro zekurunda inshonga za bakama bawe wahura tarekera tambira umwana ugo yiwe ngakora abo takabe kushikereza ebikubanja umwana numwerere bishiwe tokura nguni hano erika ni hano eri arariro abantu ihangwe sinereba umwana w'umwerere umwaka gumwe bishoboka twakure ngo abarokora nubashaba ngo abashaba nubashaba hona baryakena kintu cyecyo ikitamye umwana w'umwaka gumwe ngo umwana yanywa ikipibiriza marwa ngo yazihezamo kandi umwana buri kusinda nkibani cyoreka ki umuziri we kandi tukujya ngo hato kweza abanyonkore bine fu mungu akakora muri sho nkakujya ngo kweza buru wota kwereze nubwo bona kuno zoshaha nsime ndakujya ngo hweze uhweje insonga za bakama bawe ushoreze kushorera bakama bawe wahura ushoreze kushorera bakama bawe ahandi umwana takubasa kutibika n'umwana takubasa kukera aryakirira aryuha ishena nyina mwena mwinama banja ishena nyina mwena tumwamufaho mbanze mwefeho rero mbone kushoza abana barungi wahura obusingi ito ntukwendeza imbabazi z'abakama ngo zikwatse wewaho kakati narongo ninsima manani narongo nsimenta ku lw'obubaka bw'ensimenta miriya naba n'omwana we mwana w'umwaka gumu kitundu mwana anywa omwenge omwana senta ziri biri mu mutwe ez'enviiri aine ebbala kakati
omwana aliko lubaale abaako obubonero obw'enjawulo. Buli nnaku tubasomesa nga tubagamba nti ensonga zino buli bwe zikubanja, ensonga zino n'ogaana okuzituukiriza, kale abaana b'omulembe guno mumba temulina musango. Wabula abazadde abajja baddawo buli bwe bafuuka bannampulira zibiri, buli bwe bafuuka nnansi wa mukange, okitegedde? Kati kireetera emirembe egiddawo ate gy'okubonaabona. Kireetera emirembe egiddawo kubonaabona, kireetera abaana abaddawo okubonaabona. Kati omwana nga aliko lubaale, mwana abeera n'obubonero obw'enjawulo. Mwana aliko lubaale, omwana azaalibwa nga okuva olubuto lwa mama we luto nnyo munda bwe luti, first day maama atandikirawo kulwala, maama abeera n'obubonero obw'enjawulo bw'abadde tafunanga ku mbuto zonna zazzaafuna. Okitegedde? Maama abeera mu mbeera etali ya bulijjo. Bw'atyo okutuuka olunaku olw'okusumuluka, era n'okusumuluka luba lutalo, ate n'okusumuluka kweri biba byewuunyo. Abalwadde abasawo bayinza omwetooloolako bonna, be baana b'owulira nti maama yatuuse mu ddwaliro nga bagenda kumulongoosa. Omusawo baamaze okwambala bw'ati nga baamugezaako dda ne bigaana, abaakwata bw'ati ekisa omwana ne bamusuula wali. Ye mwana wa lubaale, ye mwana aliko lubaale. Mwana aliko lubaale, mwana azaalibwa n'amabala ag'enjawulo: amabala agaddugavu, amabala amaddugavu, amabala amamyufu, amabala aga kyenvu. Omuntu asobola okubeera n'ebbala oba ku mukono oba ku kisambi nga lirimu olwa kyenvu yenvu. Omuntu asobola okubeera n'ebbala oba mugongo nga liddugavu. Waliwo omuntu akola ebbala nga liddugavu, nga liri mu foomu nga ya kyennyanja, eri ne liba mu foomu nga ya maapu ya Afirika oba eya Uganda. Byonna bibaawo. Oyo mwana aliko lubaale. Mwana aliko lubaale abeera n'obubonero obulala obw'enjawulo. Omwana aliko lubaale olw'olumu azaalibwa ng'alina envi mu mutwe. Okitegedde? Omwana aliko lubaale tagwebwako ndwadde, alwala lwala buli kaseera. Omwana aliko lubaale otegeera ddi omwana gw'enzadde nti aliko lubaale? Maama w'omwana oyo tokyala. Buli bw'olinnya ewammwe omwana akaaba okufa, abewammwe bonna bonna ne bajulirira okugamba nti toddanga lwa mwana. Kakati obubonero bungi obw'enjawulo obulaga omwana azaalirwa nga aliko lubaale, nga tiyeetaaga kubuuza. Kati omwana omulaba wano aliko ebbala mu mugongo, ebbala just eyokayoka maaka eraga nti ono mwana aliko lubaale. Aliko senta bbiri mu mutwe. Okitegedde? Kyeki? Omwana ono mwana muntu musambwa. Senta bbiri mu mutwe kumpi zibanga nga bw'oga nti omuntu asumikiddwa ebifundikwa bibiri. Omuntu oyo aba alengera wala nnyo, abanga alina kubanga mu senta mu mutwe we wasinziira obwongo. Omuntu oyo abanga atuddemu emitwe ebiri mu mutwe gumu. Omuntu oyo aba atudde mu bw'omuntu ne mu bw'omusambwa. Okitegedde? Kakati kyekyo. Nsiimenta okusinza ku bakulu bwe bakubanja, kyekyo kye mwazaala gwe ne bbaawo lwa bbanja eritudde mu njuyi zombi. Abacweza wanyu makabanaga n'abaro nabo tebafaayo kulonda ensonga z'owaabo. Naye nga obuzibu bwonna obuba buli ku mwana, nga omwana tonnaba kumujjanjabisa, omuzadde osooka ne wejjanjaba, ekiba kikutte ku mwana kiba mu kuggwe ku muzadde. Okitegedde? Kakati obwo bwonna bubonero obulaga nti ne bwe tuba tetukunnyonnyodde
omwana aliko lubaale kyokka naawe kennyini olaba omukyala yakugamba genda mu lugendo lugendo ogenda mu lugendo lwa lubaale weesibe onywere okitegedde genda ononye ensonga z'obujjajjaabwo nsimenta genda otuukirize ensonga omwana ajja kuba bulungi naawe obulamu obuddako bujja kuba bulungi weewaawo bwezanyo bweza ddala nze omulangira omucwezi.